Mukama yamba nga shiba bwe yayimbye. Waliwo ka video akasaturatinga ku mikuti gya social media. Muka video kano mulimu bana bawala balajana basaba buyambi. Bana bawala bano bana Uganda naye bali mugwanga eriya Saudi Arabia. Okusinzira ku ka video kano bagamba nti waliwo kampuni eyabatwala nga babasubiza nti bagenda kola. Kampuni eri wano mugwanga eriya Uganda yabatwala mugwanga eriya Saudi Arabia. Naye bagamba nti bamaze kumpi emyezi ebiri nga bali mu kiyumba tebakola, embeera gye bayitamu nzibu ddala, era yesonga lwaki bavuddeyo ne balajana ne basaba gavumenti ebayambe. Byonna mbikuletedde ku The Buzz UG, naye tukugamba nti subscribinga onyigene kukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwenna amaze kusubscribinga mwebale nnyo baganda baffe abakyali ku The Buzz UG eyo mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo gye musinziira okutugoberera. Mwebale nnyo okubanga mukyali ku The Buzz UG. Nga wangami ntiyo, walio ka video akasaturatinga kumikuti ja social media, bana bawala basaba buyambi, bana bawala bala ajana, bali mugwanga eriya Saudi Arabia, bali bagenze kola, bali basubira nti nabo, bebana abatuuse mugwanga eriya Saudi Arabia, bagenda kuchusa kubulamu, nesi wechiri. Esawa zino bala ajana basaba buyambi. Okusinzira ku bana bawala bano bagamba nti, walio kampuni eyabatwala mu Saudi Arabia, nga bagenda kola. Nga wachimayi nti kampuni nyingi ziri wano zitwa laba na mawanga gaba walabu. Nga baga manti bagenda kola. Na hibaga manti bamaze emyezi kumpi ebiri mu kiyumba tebakola. Abamu balwadde kizibu kwa accessinga eddagala. Nokufuna ekyokulya buba buzibu bwa amaanyi. Amasimu baga bajako era isonga lwaki balajanye nga basaba government ebayambe basobole kubanga bakomawo ewaka. So embera gye bayitamu nzibu ddala okusinziira ku ka video yako bokalaba okaba n'amaziga kuba bano baganda baffe bano banyinaffe naye kati embera gye bayitamu tebakyalina nasubi bali mu Saudi Arabia embera gye bayitamu nzibu bo bagamba nti bava wano ennaku z'omwezi 13 kiba kitegeeza nti bavaawo last year tebatugambye mwezi ki niba okusinziira ku bo bagamba nti bamaze emyezi ebiri nga bali mu kiyumba kiba kitegeeza nti bavaawo last year. Baga mati kampuni eyabatwala eyitibwa Ebotega esangibwa Kabusu. Naye ate omusajja eyaba receiving mu kitundu kye bayita Riyadh ayitibwa Abdul. Naye omusajja eyaba receiving ayitibwa Abdul naye ayina kampuni. So baga mati basaba buyambi, basaba komawo ewaka. Embeera gye bayitamu nzibu ddala bano bakaba maziga tebakyalina nasuubi. So bw'oba oli munnayuganda ng'oli mu ggwanga erya Saudi Arabia, osobola okukola ekisoboka n'olaba nti bano banabawala obayamba nga gavumenti nayo bw'eraba ekyokkola. Nga bw'okimanyi nti guno si gwe mulundi ogusoose okuwulira nti waliwo bannayuganda abali mu mawanga g'abawalabu bali bagenze okukola naye babonabona basaba kukomawo ewaka. Waliwo kampuni nyingi ez'ebicupuli eziri wano mu ggwanga erya Uganda batwala abaana nga basuubiza nti bagenda kukola naye mu kubatuusa eri ate ne batandika okubakozesa ebintu ebirala bamu ne batandika kubakozesa ebintu ebirala ebitali mu mateeka. So bw'oli munnayuganda ng'oli Saudi Arabia nga ka video kano kalabye, kola ekisoboka tulabe nti tuyamba bana Uganda basobola kubanga bakomawo. Twagala kola. Bidi nga tuli mu kiyumba nga twebase tetuina mulimu wati beteno tetukola batukuba tetuina kiyumba. Aba banange emyezi gigenze nnyo tuli bangi. Abantu tebasobola na kuogera. Tuina n'abaana abalwadde. Tuina omulwadde nze ndi mulwadde emmeme yavaayo.
amasimu bagatujako ne batukubye esimu ngabagitwala ogezaako kuno batufuni anjaba buli alwala bamuwapa na donga baji kukuba bukubi nga bamaze na kukuba bobo jisabye agala kutuyamba bakabapala sababu ya Uganda maze ndugenda kweza miezi 3 kampuni ya febajita ebotaigeri kabuni kabusu naye wano wetuli tuli muliadi tuli ku kampuni je baita Abdal bagambe bataje banatuamiliyande ye Uganda batuzeyo fetu bakara kuchemirimo mukaza gato amanyira kutuzina uzini zisula nafe batuletera mba kusula nafe pepajwa tutula nambo batu wajia kufuna mirimo bale tabana baba ninga tipagenda bawa mirimo fiba tutike batuze batu ina mirimo jako kampuni kabusu ibotai gazi tulikabusu neka tibatu jaka masimu ulisawa neka tulawa tuwe kwezi banange mtu ya na Uganda wana uliri yadi wana wajita uliri yadi na nyini no kampani mwili yadi wa mwita.